Singa wenkyaliwo ŋŋenda bagamba amazima. Situlago mukoze kyamaanyi okuginafuya. Mukoze kyamaanyi okwefuula nti Bobi Wine mumwagala naye nga mumunafuya. Okugeza lengera akatambi kano. Laba akatambi kano. Yeyo gye bayita a few moment later ng'oli mulamu wano ng'ofudde. Segirinya toddamu kutwasamira sigisa ekimwa kyo. Tuli bakaawomu nno ggwe kisajja ggwe kukubuulira. Mbadde simanyi manifesto yange nagituukiriza mu myezi ebiri, simanyi nenzimba eddwaliro. Lwaki tewalwalira mu ddwaliro lye wazimba? Lwaki walwalira Bulaaya? Mbizzi. Tugumiikiriza n'obusiru bwo, tewasoma. Oteze nnoonya nammwe abantu abamu abadde okusympathizinga ne kino ekisajja. Nze siyinza kulekawo Waiswa, the man who is learned, a man who can debate, a man who can talk, articulate things. Nembuuka ne lino eddenge eno embizzi etaasoma gye baayamba obuyambi ogituuzaawo. Twakuyamba. A few moments later. Kibi nnyo ekya Honorable Muhammad Ssegirinya okubeera nti atuvuddeko. Nakwatagana ne Uncle Seegi oyo, era nze mbadde muyita Uncle Seegi. Natandika okukwatagana naye ndowooza bannaffe be tulwana nabo mu lutalo luno olw'okweggyako Museveni olw'enkyukakyuka, endowooza zaabwe bwe babeera eyo mu buyumba gye bali mu mawanga gye bawangukira, bino bye bakola nga tuli balamu, wabula we tufa bino bye bagenda okukola. Kitegeeza waliyo abantu abamu mu struggle wano nga ffe embeera teritereera, nga tugenda kubonaabona mpaka nga tufudde, ensi etegeere nti tubadde ba mugaso eri ensi yaffe. Foot soldier wenna woba toyigidde ku Ssegirinya toliyiga, ne kye wayingirira olabika tokimanyi, kuba Ssegirinya kaafudde ndabika nze addako, kuba wano nze nzekka asobola okukola ebintu Ssegirinya by'abadde akola. Ekyo seesoma. Nze nzekka asobola okubigezaako, lwakuba ye yali ayagala kugenda mu parliament, nze ekyo ekirowoozo sikirina, naye nze nzekka asobola okugezaako ku bintu bya Ssegirinya by'abadde akola. Era foot soldier wenna woba ojja kubeera foot soldier omere ebyoya mu mabina ofe bubi. Ba foot soldier abanda bamunoonye emirimu. Okuddukira ku bannabyabufuzi tekijja bayamba. Oli Bobi Wine buli wamala okukola nga aweereza abazungu nti rale yiino nga baweereza, ng'oli awo oli foot soldier oddukira ku mmotoka. Okuddukira ku mmotoka ya Bobi Wine tekigenda kukuyamba. Basauda madaada baliwa? Mazima. Aba Zaake bali mu kulya ssente. Zaake bamusasudde akole ensasagge mu palamenti. They are paid. So ng'oli wano ku intaneti ng'otubuulira simanya firi edikiteeta, olina kye walidde. Landiroodi wamusasudde, awo twasamire bulungi firi lumbuye firi edikiteeta. Naye woba toyina kyolya nga n'omulimu toyina, noonya ssente. Nkubuulira nga akwagaliza, obwavu buluma, ate obwavu bulumira wano. Hey. Ababaka ba palamenti bali ku ssente balya, basange wa Pulezidenti Museveni ekiro nga bambadde gomesi, basiba mwa genosala. Abo bolaba abo aba opposition ng'oli eno yasaamiridde. Hey, we are removing a dictator, oba yakuremoving gwe? Abaana b'ababaka baliwa? Aba opposition tebalina baana baabwe. Where are their kids nga tebali mu struggle? Njagala ompeeyo omubaka omu alina omwana we mu struggle. Abaana ba Lutamaguzi baliwa? Semakula. Abaana ba Muwanga Kivumbi baliwa? Aba Bobi Wine abaana be baliwa nga mu struggle tebaliimu? Ati gwe yasaamirira wetwale ku street, bajja kukuba essasi ate.